Oluguudo olwabutikiddwa amazzi luwerako ekitundu kya kilomita kiramba. Mu kiseera kino kizibu nnyo ab'ebidduka n'abakozesa ebigere okusala okuva ku ludda olumu okudda ku lulala. Bangi ku baagala okusomoka wano baweeka baweeke ku migongo. Bo aba boda boda balina kusitula nsitule. Abalala batunda mwoyo nga enkoko emirensanafu ne bagayitamu. Waliwo n'abasazeewo okuteekawo amaato okuyamba mu kusomosa abantu n'ebyabwe. Embeera eno etabudde abatuuze. Segundi eno tebasobola kutiira gavumenti kyere tesobola kutuyamba. Yandituyambye tawe tubonabona tugenda kuziika twafiiriddwa olwo twalonda abakulembeze batuyamba ki abaana b'ebusoma batuyamba ki tuli kubita mu maadi mabitirivu amaadi gali kwenda kututwala tuli kugwamu ebigwo saa abantu bali kuyitaganna muno abantu bali kutoba bubino nga bwekubona abantu bali kuwemuka wemuka okwanjala kw'amazzi kuno kuteeddwa ku nkuba ezeetonnya obutasalako wabula tukitegedde nti oluguudo lumaze kumpi emyezi ebiri nga luli mu mbeera bw'eti aye tuli bubi amaadi mwezi mulamba tuli a tudaagana amaadi tulini abakiise baife betwasindika aye tebatuwaire buyambi naire munipasi namuganza twaba ne maali yamu aye obuyambi tuzira abasuubuzi nabo balemereddwa okutambuza ebyamaguzi biri okuyita lekudi ebyamaguzi biba okuyita lekudi abantu bali kubonaabona aboniboni abantu bali kuba bedi abubedi bizinensi aye bwetetwakoma okusinza olwaida n'amaadi gakyuka gabwika ekitooko kino tulibonaabona beene tusaalawo obusaage me twafunawo okubita era olibona tulidaagana obugaali n'abantu beeka ku mugongo batumenya emigongo bo abakyala basuuliridde okuzaala oyinza okugamba nti bali kuyoleke kubanga entambula okutuuka mu malwaliro ekyali nzibu abakazi batuuka muti bali bafuna embeera embi nga tasobola kuduuka maadi batuuka abandi batuuka kunja balemerera n'okola okusomoka amaadi nga balinda okuzaala aye ndiko obwire bwene abantu babonaabonera nyina wano mu kitooko wabula bo abasitula abantu bali ku mugano nga gwa nswa tukutula ku sente edegasa mitwalo ebiri nkumi itaano kutyo kisinzira ku ntambula yoli kutambuza mu pikipiki okugitwala kule okugiiza kule omutwalo mulamba bana tuli kuida wano twakola esente nze olunaku ndi kwinukana mitwalo etaano akujja wangulu kulisimansi era njagifunamu etejja kuntambulira bubi buko kakiyemba ssentebe w'eggombolola y'e Nabweyo agamba nti waaliwo n'abaali bafiriddeko mu mazzi gano olwadduuzi abataano baagwamu katonda yayambawo buyambe meemale babayinulula ababiri baafa lasiti ya bati wanu mukoka kati asaba oluguudo luggalwe kubanga ebbaluwa zazza awandiika ku nsonga eno teziddibbwamu disitulikiti yekoba yatuga ssente yaba erokated nga bakoba ti financial yeno tulimu financial yeno nagiira okujja okujekyetegereza nga eziramu bali kunkoba nti kabiri financial ya eyida oluguudo luno luvunaanyizibwa ku disitulikiti bbiri okuli ey'e Kaliro ne Namutumba